Sigenda kusobola kunnyonnyola buli omu yenna ajja mu inboxi yange ku nsonga za Doniasia. Ye amanya matufu nga Yesiat, Masa na Gudi. Sigenda kusobola kunnyonnyola buli omu ampeereza message. Wabula njagala munnyambe mungambira ba famire ye nti omukyalo ono agenda kutuuka enkya. Sawa nga mukaaga musanvu ku kisaawe Entebbe. Ntegeerekese bulungi. Mwe mwenna ababadde bawakanya na biki byonna. Endawoza empapula ezo zikumala okutegeera nti processing gibaddeko era omukyalo ono agenda kubeera mugenyi enkya ku kisaawe. Kibeere eky'okuyiga eri mwenna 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 abalowooza nti okumenya amateeka mu mawanga gye mwagenda okukola ne mudda mu kutolosa bannayuganda okubajja mu makubo amatuufu ne mubazza mu byammwe. Kanda mubabbako obusente ne mubateeka mu bikoosi ebibaleetera okuyingira obwamalaaya n'okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Kabajjutuse kubanga mwenna tujja kubazza wano wano tujja kubazza nga bwe tukoze Donasia. Mugambe famire ye enkya ku makya sawa mukaaga bagende ku kisaawe bamwanirize n'abalala kibeere ky'okuyigirako nti mujja kudda wano temuli waggulu w'amateeka. Temusobola kudda ku bannayuganda ne mubajja mu makubo amatuufu ku basaponsa baabwe ababateeka mu akasente ogenda okukola ebweru mwene mubatolosa olw'okuba babawadde omusaala. So Donasia abeere ky'okuyiga ate n'abalala bangi bakomawo naye. Bimbadde mugamba nti ndi mu byakusaaga sinze ezo ditoozize. Gwe wenna yali ayiseeko ku deportation center akafaananyi ako tokamanyi. Amannya g'amatuufu sigakubuulidde kati enkya ssaawa mukaaga mumwanirize ku kisaawe. Nammwe abakyatolosa ba Kadame Saudi Arabia tubanoonyerezaako era tujja. Mwenna tujja kuba malayo omu ku omu. Omuwarabu akwata sente ze nakujja Uganda munaku akoledde passport na buli kimu kyonna nakukolera visa ne ya ticket n'ogenda ebweru bwe mutuuka ebweru mufuuka kirala tomuvaliwinga mukantu konna gwe n'okwatagana n'ebikoosi bikyamu abantu abagendedde South Arabia banoje job abatalina mulimu gonna bakola obwamalaaya ne mudda mu byammwe n'otavaliwinga na musajja kasente keje yakajja kateeka mu kampani yakutwala n'abamu wano bawarabu be babakolera passport ojja kudda kuno sinika amannyo na lwaki omuntu oyo aba akutolosa takujjira ddala wano Uganda direct n'akuwa visa n'eya ticket. Lwaki omusajja amala okuteeka mu essente ate oli n'akutolosa kuva mu makaage? Lwaki tebabajja wano Uganda? Mwenna abatolosa abaane Saudi kabajjutuse kubanga olutalo nalutandise ngenda kubazza wano omu ku omu omu ku omu omu ku omu. Oli mukomera naye okyapolooka omugambo gundi nze mbadde ndowooza wandibadde mukkakkamu n'okkiriza nti akasajja kanyinze akasajja kammeze. Eky'okubiri ba mikwano temutujja mize oli mukomera opolooka mugambo manya nti abakuze Uganda bali Uganda. Tusobola okukwatira ku kisaawe n'otebya buli kimu kyonna kye wayogera. Bwe baba abantu bakuyambye ne batakuteekako musango gwonna nti obadde otolosa bannayuganda n'obajja mu makubo amatuufu n'obateeka mu biyumba byammwe eby'abamenyi by'amateeka n'abamu tetuddanga mu kubawuliza ne bagamba naye komaweeka bannayuganda bakole peacefully mu mawanga gye bali. Oli ku deportation olw'okuba olina akasimu oli okwopolooka mugambo na gudi mwannyinaze olina abantu be wavuma e Uganda wano. Beera ng'osigala ojooga nga tewekkakkanyizaako bajja kukukwatira ku kisaawe. Kampani zizokka ezikwata abaana zibatwala mu mawanga ago gwe n'obajja ku basaponsa gwe musango okimanyi nti abaana be mutolosa okuva mu bakama baabwe kampani zifacinga penalties. Okimanyi nti basobola okukukwatira ku kisaawe Entebbe wano wennyini gwe ekyo ky'olowooza nkomawo nkomawo tumanyi lw'okomawo teziba nkyukakyuka za nnyonyi. Teziba nkyukakyuka za ntambula za nnyonyi wabadde tokomawo wano jjo. Naye kikulemye okwekkakkanyako n'okubeera ambo n'okwetondera abo bonna be wasobye oli okwokyawanika binnyo tubadde tubatolosa. Gwe okimanyi bulungi nti kampani buli lwetwala emwana ewa saponsa n'omutolosa kampani eyo erina okukwata ssente ewa saponsa oyo. Obeekole process ey'omwana omulala agende omanyi kikositinga ki kati gini kampola. Bajja kukukwatira ku kisaawe wano ate koona ddamu okumpisa mu kamwako gwe ne bbaawo nja kubeerawo ku kisaawe Entebbe obitebye bulungi. Gwe tulowooza nti oli waggulu w'amateeka omuntu alina amaanyi agakuteeka ku deportation gwe tulowooza nti alina amaanyi gakukwatira wano Entebbe wano Entebbe wano wetuli.
Gwe boboli wa amanyi nyo, sazamu deportation process, odeyo joge, ode moto loseba na Uganda. Gwe chobokola. Naibu baba basajja bakuyinziza. Oli ku deportation center. Omutiko olindirirwa kudda wano. Era jjo wabadde okomawo nnyonyi yasaziza mbusaza ntambula zaayo. Nkubuulira kino. Joga abantu bo. Naye manya nti oyina emisango wano. Singa buli kampani ezitwala abantu wano ebweru zivaayo ne ziga nti watolosa omwana omuomuomu ziringa bisatu. Omanyi penalty ezo sente ze bagamba nti twagingira mu cost bweti ne bweti ne bweti. Okutolosa omuntu mu nnyumba musango. Gwe kyewaanire munnyo nga bw'oginika ebinnyo byo ng'ate oli ku deportation center oli mu kkomera. Gwe olowooze nti ojja kudda wano entebe baleme kukwata. Nze ndowooza wandibadde mukaka mu mwannyo naze. Twakumeze, twakumeze okomawo wano. Tetwagala otukyaye famire yo. Bakukwate maaso ga maama wo. Kuba ojja kulinnya entebe ku kisaawe bakuyoolera awo nga ne maama wo alaba n'abakunonye. Lwaki mwagala okutufuula abantu ababi eri buli omu nti baamukwatidde ku kisaawe. Bwe tuba twakuzizza ne kikomaawo beera mukakka mumanya nti diru yayise. Ukitegedde? So temutujamize mukwano na gudi wekakkanyeeko ne be wavuma bokka bamala okukwata ku kisaawe entebe ne bakusiba. Ukitegedde bulungi? So mbadde nsaba mubeere bakkakkamu na gudi ogenda kudda wano. Nze bwe muba muli baamaanyi gwe sazaamu empapula ze nalaze oddeyo joge Saudi. Ne bwe kiba ekyo kikulemye wekakkanyeeko kubanga ebyo byogenda opoloka ku kasimu ke mwakukusa mu deportation center tusobola obikutuzaamu wano ku kisaawe. Na gudi oyinza obutayita ku kisaawe bw'otanjija mu kamwako. Nze bampita Calvin Kayanja. Bawe namulabye akuyisizzaamu eggaali. Kati bawe atoyo talina kyangamba nze bampita Calvin Kayanja. Oyo akyali ne ku wamusaba wasabako kwasiba obuyambi. Dabayo, oyo akyali ne ku case ya myaka 10 nga tadda wano tajimanyiko. Mwemanyiko omuntu. Namulabye avaayo mbu watu wano omwana tumukutoloseze. Omwana oyo aliriddawa. Omuzadde yanneegayirira abakulu abo nga batolosezza omuwala oyo gwe yayogeddeko gwe bayita Fatuma. Ne bamutolosa n'abawa n'emyezi egi. Ena. Omwana akuwadde musala gwa myezi ena omutoloso mazozimu lyako omugenyi nti sente ziweddewo. Famire ye kutene milioni 2 ezibaweereza mu COVID yoli omukambwe. Omwana ne bamukwata oye nyini omuvubuka n'amuvuga n'amusula mu ddungu. N'olwaleero tetuddangamu kumulaba. Olwaleero kavuddeyo watu wa bizinensi y'omwana tumukutoloze. Omwana oyo aliriddawa. Kale ward meeting nze mwamutolosa. Kale nze yamubawa. Gwe mbuulira wamuteekawa. Era yes oyo ayogera n'aganda bagamba bantoloseza omwana ow'emizimu. Sima emizimu gyali gimukuba. Okikigira kulungi. Njagala tebaamukyaginga sente. Lwaki mwamuggyako emyezi ena? Otegedde omwana tasobola kukola emizimu gimukuba. Ate amale kuwa myezi ena. N'omuggyako ena, maama wakusindikidde sente, ate n'omuvuga n'omuleka mu ddungu. Mutubuulire omwana oyo yaddawa. Ne omwana ne bamuvuga mu COVID yoli omukambwe, kukadooni bisimayi muwammadiza na leero. Kakyali ku kesi ya myaka 10 nga tekadda wano. Omusango gwo tojja kugulizuumi nga bakuba emyaka 10 ng'oli ku mawanga, bw'oba okyazanya ne Kanso Calvin Kayanja. Era nga tugamba nti ne ku video. Mukatambi akanyini abadaga nti yabukuwa obuyambi bwa saba. Nati katika nkubuze. But yes, ye mtu nacha ayogera omwana oyo aliriddawa. Omwana oyo gwagamba Fatuma Arua. Osegera? Lwaki nze byonnali sibyogera lwaki? Kozi manyi data game z'abana abasajja waje ziggwera. Mirundi mingi batoloseza abana Uganda n'amulyako busende ne babasuula. Omuwala yavaayo ng'alina wano Uganda ga Kayanja nze wendi nsobola okubalumiriza abo byonna ebikolobero bye baakoleranga mu nnyumba yaabwe. Abasajja bonna bonna be baatuleeteranga omwo. Abaana bangi Saudi abaagenda nga bameidi olwaleero bamalaaya. Abaava mu bufumbo bwabwe wano bulungi nga bagenze kubeera bulungi babeere fresh babeere nga bakola ebintu ebiweesa Katonda ekitiibwa. Baayingira lwa malaaya lwa pulobulemu eriwo waliwo emitwe eminene waliwo agakazi anaagasajja gaagagunjawo gubinja gwabwe kutolosa baana na kubabbako sente. Babadde nga bakola obusente bwabwe ne babubawa okubaweereza ne babubba. Bawamba passport zaabwe gwe atali kampani atali muwarabu passport y'omwana ogyagazaki. Tetujja kubonaabona na muwarabu ku mawanga. Nenjigeza ko mweta kuruza ko gwa. Deni naakwata ebitoji bino byombi. Naasika nga bwasamba. Yankuye misamba kere mu butu. Naakuba kube ebikonde
nanzirira nakwata nayagala okuvuga bannange be twabadde nabo mu studio bagenza okulaba enamusetuse ku nyoka babadde babiyita ebyolubala ate omusajja atabuse nayagala kunzitira ddala kubanga wano weyasituse nabadde manyi ayina pisito agenda gijjayo kujya enkuba